kuyagaliza Abasilamu nakubiriza yogedde ku kyabavubuka Abayisiraamu n'abazadde okukwatira wamu okulaba nga bakubira. Ekigambo ky'abavubuka mu Uganda kitukwatako ffenna kubanga ebizibu ebisinga biri mu bbo. Akati mbadde mu Okusaala.eid eno nkozesezza omukisa okwogerako n'abakulu b'Obusiraamu n'Abasiraamu. Ensonga eno tuleme gisula mu guluka naddala abazadde, kubanga abazadde balabika baagala kwijjako obuvunaanyizibwa nga balowooza nti abasomesa be balina okugunjula abaana, naye ng'ate okugunjula omwana buvunaanyizibwa bwaffe kuba abaana ffe tubazaala. N'olwekyo badde nkubiriza abazadde n'abakulu ab'eddiini baddemu bakwate ku bavubuka naddala ku baana abato. Ate nga ne bannaffe bali abadde baagala okuleeta emize gino emibi egy'ebisiyaga babadde baagala okuyita mu bavubuka, tunaaba tetubatangidde tujja kufuna ekizibu mu maaso ng'abaana bangi bonooneddwa. Olwekyo kitukwatako ffenna tulaba nti abaana bano tubagayidinga mu nkola ennungi. Ensonga y'okusabira nga tutandika tutuuse ku Eid eno egenza okutuuka nga ebitundu by'eggwanga ebimu ddala nga Ekasese ne Masaka mulimu ebikolwa eby'ekitujju n'ettemu. Kubaka ki eri abantu abali mu bitundu ebyo? Of course tusaasira bannaffe abo abaafuna ebizibu naddala ng'abantu abaafirwa abaana abatalina musango. Ekasese kwegamba weebuuza ettima omuntu gy'olijja ogenda okusanjaga omwana talina kyakoze atakulinaako nangeri yonna, naye ebyo byonna biva mu ndoza ddiini kuggwa mu bantu n'obuntu bulamu kuggwa mu bantu. Kati nga bamala by'e Masaka nti oli agenda natta famire ey'abantu 5 n'omwana w'emyaka 2. Bw'oba olina ekizibu n'omuzadde we kale gukwatagane n'omuzadde, naye omwana w'emyaka 2 aba akuze eki. Egamba abantu tuweddemu obuntu bulamu, tuweddemu ak'obuntu, embeera eyo eriwo, naye tubasaasira nnyo bannaffe abo naddala abaafunye ebizibu Ekasese. Naye kyenjagadde okugyayo wano nti ensonga eyo abantu baleme kitwala nti Obusiraamu bulina obutujju. Kati ebikolwa by'abantu buntu nga bo, kubanga bw'olaba ensi nga Somalia abantu bonna Basiraamu naye eriyo obutujju. Kitegeeza nti omutujju yo aba alina mbeera ze endala abatagoberera ddiini, kuba sirowooza nti eriyo eddiini esomesa okutta oba okusaanyaawo obulamu. So Jeno ozze wano eno nga wabaddewo okusika omuguwa mu bukulembeze bwa wano nga newe twogerera khadi abaddeko n'omukolo tazze taguliiko. So bubaka kibwowa obukulembeze obupya obuzze buti? Era bubaka bwe mbawadde nti bo ebyokuba nti baali tebakwatagana biveeyo, kubanga ffenna ekkubo lyerimu. Akati ekirungi nti mu bye beeyamye okukola kwe kugatta buli muntu nga tebafuddeeyo oba obadde ogoberera kiwayiki oba kiwayiki. Akati katulinde tulabe ebikolwa nga bwe binaabeera. Nsuubira nti acting khadi omupya ajja kusobola okugezaako okutuukirira Hajji Saziri alabe nga bamuzza, kubanga siraba lwaki ataaba yeesamba nga ekigendererwa kye naye kyali kyakukulembezebwa ddiini. Kyensuubira ebintu ebyo kati kijja kusinziira ku bukulembeze buno obupya banaakozesa nkola ki okulaba nti bazza gurupu eri ate eyabaddewo. Kijja kuba kikoze bulungi nnyo senga tudde Okusaala.eid eddako nga nabo mwebali.